Tewalirinya. Ya Yesu. Tewalirinya. Tewali. Mukama. Tewalirinya. Tewalirinya. Wabula. Yesu. Tukui. Yesu wekatondo wamanyi tukuwa ekitiibwa n'ettendo tewalirinya taata erya Yesu tewalirinya webale Yesu tukwaniriza ssebo tukwaniriza Mukama waffe asinga Yesu tewalirinya lyetulisinza ddala tulisinza erinnya Yesu webale gwakikoze leero tukuyimusa Yesu wekatondo w'amaanyi tukuwa ekitiibwa n'ettendo ekyo kikole buli mukazi n'omusajja kikole mugambe nga olinako ebigambo ebyokwebaza nga biwomera akamwako nga byebaza nga Mukama tewali linnya linkuumye wabula erinnya lyo lyelinkuumye taata webale kyogere ng'okiddiringana eggulu liggulewo bamalayika bawulire eddoboozi lyo omugambe tewaliwo linnya tukuyimusa Yesu mazima webale ssebo tukwaniriza omwoyo mutukuvu masekati gaffe jangu wetwalire ekitiibwa nze patuka nveewo jangu ssebo jangu omwoyo mutukuvu ssebo tukuwa ekitiibwa ssebo tukugulumiza tukusinza wasibye naffe alowoozezza naffe alidde naffe anywedde naffe atambudde naffe otwagadde webale tukusinza oli mulungi twewaayo ffenna mikono gyo nga twewongayo ayi Yesu twewonga mikono gyo omulungi Yesu ojja olabisibwa eri abakazi n'abasajja ssebo kubanga tewaliwo linnya ssebo litusaasidde nga ggwe tewaliwo atukuumye tewaliwo atukwese nga ggwe webale otukwese otukoze bulungi mukwano tewaliwo linnya lisinga ggwe taata otukwese nga abalabe basamye otukwese nga abalabe basamye otukwese nga abalabe baseka otukwese nga abalabe batukongoola tewaliwo linnya liringa ggwe taata ne bwe tulowoozezza ebibi ssebo osigadde naffe ssebo ne bwe tulowoozezza obi osigadde naffe ne bwe tuweddemu amaanyi osigadde otugumya tewaliwo linnya liringa ggwe taata weweka ssebo tukwaniriza amasekati gaffe tukwaniriza omwoyo omusasisi bwagaba emyaka ssebo asaasira n'asonyiwa jangu osonyiwa ekibiina kino jangu otusonyiwa ffenna Yesu okwanira ekitiibwa kwasonyiwa okusonyiwa kuli kumpi osaasira mangu taata ojjawo ekivumi ojjawo amalusu amabi ojjawo ekikolimo eri abakazi n'abasajja ekweweka gweweka eyawangula buli wewayita wawangulawo tukusinza tukugulumiza mukwano Yesu gweweka asaanidde musaabise n'omukwano naffe tugisitula ne tugiteekawo kubanga gweweka asaanidde
gwe kalokola gwasasira mukwano ogwanira ekitiibwa mukwano jangu osasira abakazi n'abasajja ssebo gweweka mukama ssebo gweweka yesu gweweka tukwekwasa kubanga gweweka mu lugendo lwaffe gweweka omuwonya ssebo gweweka asaanidde yaniriza omwoyo omutukuvu yetwali ekitiibwa omugambe esasira busasizi nzakoowola mugambe asasira busasizi kubanga yeka asaanira ekitiibwa yeye yasasira omuwala gwe bayita mayolaya n'agamba nti atakikolangako amukuba ejjinja mugambe gweweka yesu mugambe gweweka yesu taata gweweka taata gweweka bwe bandogera ate gwe nolangiryawo omukisa gweweka obanjagaliza okufa gwe nonjagaliza obulamu webale yesu mugambe gweweka taata ogwanira ekitiibwa mukwano taata tombaliddeko butali butuukirivu okusaasirako mugambe nti gweweka mugambe gweweka azaza gweweka azimba gweweka ssebo ye gweweka ssebo mugambe gweweka yesu gweweka asasira gweweka sumulula gweweka baka ebigambo byogamba yesu nti gweweka nkwaniriza kitiibwa n'ettendo bya yesu tukkirize mu kubeerawo kwo ssebo tukkirize mu kubeerawo kwo mugamba akukkirize mugambe enkonkona ssebo omutukuvu onzigulire gweweka asaanidde ogwanire ekitiibwa webale yesu tukwaniriza amasekati gaffe ayo mwoyo mutukuvu fuga gweweka mugambe gweweka gw'omutukuvu taata nkoowola gw'omutukuvu jangu ebuli ekitiibwa ku Bible Empire kubanga osaanidde ogwanira ekitiibwa mugambe nti osaanidde mulamu bwange ssebo osaanidde munda yange osaanidde mu byange ssebo yegwe mukama ssebo osaanidde sinza mugambe osaanidde ssebo gweweka yesu kyogere owulye nga kikuva wala ate nga kigenda wala kyogere mukwano akutuusize mukana kaseera akalaga anasobola olaba otuuse mu kaseera kana akusobola ogwanira ekitiibwa yesu kimugambe nnyo mukwano kimugambe uli emmeme yo ng'emwimu essanga ekimugamba uli emmeme yo ng'esinza kawungezi kaleero uli emmeme yo ng'esinza katonda waayo uli emmeme yo ng'esinza katonda uli emmeme yo ng'esinza katonda uli emmeme yo ng'esinza uli emmeme yo ng'esinza uli emmeme yo nga etwala ekitiibwa kyonna eri katonda ng'omugamba ssebo tompitako nkukowola webale omwoyo omutukuvu twebasa webale omwoyo omutukuvu twebasa webale omwoyo omutukuvu twebasa webale omwoyo omutukuvu twebasa takuyitako olwaleero tampitako tayita ku Bible Empire. Yes Lord. Kola
ekyo kyekisa kya Katonda nga bwakyalira abalala. Wali takuba ndulu ng'ajja mugambe taata nga bwakyalira abalala. Yes. Muyite. Wabe wamuyita. Mukowole kyo kyalero. Mukowole Yesu. Wulira essanyu ng'omukowola. Wulira nga tebamukowoleranga gw'omukowola mugambe nga bwakyalira abalala. Yesu. Mukowole. Kale kowola mukowoza nolabe ekitiibwa kya Katonda. Waliwo omukazi alina okukowola, omusajja alina okukowola. Bayibuli empaya tukowola ssebo. Bayibuli empaya tukowola ssebo ekiro kya leero. Omusasizo w'ekisa. Mukowole. Kowola omusasizo w'ekisa. Kale bannange laba nga gwakowola. Wulira ng'oli proud okubanga gwakowola Yesu. Wulira nga gwakowola nga totumye president. Naye nga gwakowola nga tokutumye MP nga gwakowola. Nga totumye dokita nga gwakowola. Yes. Webale. Mugamba akubune wonna kwate wonna. Mugamba kwate wonna mugambe ssebo. Ekyo kyekisa ky'obulokozi. Okwo kwe kwagala kwa Katonda. Buli w'omukowola waali kati ali mu kukalumaanyi. Wamma Yesu. Wamma Yesu. Wulira emmeeme ekoze n'esiiba ng'ekola kati ng'ekoowola. Wulira emmeeme esiibye ng'esobeddwa ng'emanyi nti obudde buzibe tebujja kukya. Ate kati ng'oli mu kukoowola ekitegeeza essuubiddamu bugenda kukya. Muyimbire musinze. Musinze yawukana ku balala osinze. Wangi? Hosanna. Mukama ayagala kulya mmemme. Mukama ayagala kulya ku mmemme eyo. Mukama ayagala kulya ng'oguddewo omutima gyali. Eggulu lyagala kuwulira nga oguddewo omutima gwe gyali. Tokulawo ebirowoozo. Gulawo gyali. Wulya emmemme eyo ng'ogiguddewo mukwano. Wulya ng'oguddewo emmemme eyo gyali. Webale Yesu. Osaanidde taata. Wulya emmemme eyo ng'ogiguddewo eri Katonda waayo. Wulya ng'ogiguddewo ng'emizimu gidduka. Ng'ababi badduka. Wulya ng'oguddewo emmemme eyo eri Katonda. Webale Yesu. Ebyagala sinza. Wamma. Tewaliwo kirungi. Tewaliwo ddagala ddungi nga kusinza. Tewaliwo ddagala liwonya nga kusinza. Tewaliwo kireeta by'oyagala nga kusinza Katonda. Tewaliwo obujulizi bwe buva nga kusinza. Sinza goleti. Tendereza. Sinza. Kisaakye ekisinza nnyo kubanga oli kisaakye yennyini. Wulya emmemme eyo ng'esinza mukyala muliira. Wulya emmemme eyo ng'esinza mukazi g'omusajja gwali ku Bayibuli empaya. Wamma. Wamma. Wamma Yesu. Tendereza. Sinza erinnya lye. Sinza n'umutima gwo. Sinza n'abakoza. Tendereza. Sinza. Eno wiiki yakuva. Eno wiiki yakuva ku ddala k'obadde okudda ku ddala eddala. Tendereza. Tenda. Eno wiiki yakuva ku ddala k'obadde okudda ku ddala. Gwe Patrick ayogera. Tendereza. Ova ku ddala okudda ku ddala eddala. Tenda. Tenda. Sinza erinnya lya Kristo erikikola. Sinza mukwano gwange gwashe yalinze. Sinza. Sinza.
mugambe sebo ndi mukisa ndi mu biro byange by'okuva ku ddaala okudda ku ddaala eddala webale Yesu eno wiiki yakuva ku ddaala okudda ku ddaala eddala ova ku woludde ogenda ewalala webale tendereza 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 siiza erinnya lye siiza erinnya lye siiza erinnya lye mukwano gwange mukwano gwange mukwano gwange oh tendereza siiza erinnya lye sinza mu mutima oh ye Mukama oh Sange sebo ye Mukama yayita wonna tiwatule ekisa kya Katonda kyowulira kyolava tendereza siiza oyo atwagala bannange wangi azuukira mu watu siiza nnyo mukwano gwange siiza waliwo ekiri mu kudduka kubanga osiiza waliwo embeera eri mu kudduka kubanga osiiza Katonda gw'oli mwana wa Katonda siiza ekiro kya leero siiza yazuukira mu bafu Yesu olweba kitomwatulako watuleto yatula ti Yesu ye Mukama wangi Haleluya yebazibwenga erinnya lya Yesu waliwo ekisa mu kunoonya Katonda waliwo obuwanguzi mu kunoonya Katonda eno wiiki yakuva ku ddaala linda owulira ekigambo kya leero olw'ekisa kya Katonda kiramu gye tuli munnange wulira ekyo bulikyo Katonda twagala Katonda twagala waliwo atwagala bulijjo waliwo atukuma bulijjo oh haleluya haleluya yebazibwe yebazibwe aha yebazibwenga wabeyo omukazi agamba Kristo nti yebazibwenga akukuma yebazibwe gamba Katonda wa Irene n'abakoza nti Katonda we yebazibwe Yesu we yebazibwe wabeyo omukazi amugamba ne Yesu yebazibwe Katonda wa Patrick owange mwebaza Patrick Yesu yebazibwe mugambe Katonda wa Gloria mugambe nenti webazibwe mukwano onkoze bulungi webale jogera Katonda mugambe webazibwe mukwano gwange okutuusa negegenda zenna siiza okuva enjuba gyegenda onookola ki bw'omulamu wandaba bwawuliriza fumitirizako obulungi bwa Katonda onosiizanga Mukama fumitirizako obulungi bwa Kristo wangi mugambe nti yebazibwe Katonda olwaleero kuva ku ddaala okudda ku ddaala eddala oludde ku ddaala erimu olina kudda ku ddaala ddala okuva enjuba gyeva okutuusa ebiro byebino yagambye kati ogenda ku ddaala ddala kwati ogenda ku ddaala ddala bayibe mpayo ogenda ku ddaala ddala yebazibwe Mukama webale mwebaze buli waleeta message eba ya mukazi agikurabinga eba ya musajja agikurabinga nagamba ekyo kigambo kyange sebo siiza waliwo eddala ly'oluddeko ng'olina oddivaako genda ku ddala yebazibwe bakazi mwe basajja mwe mu maaso ga Kristo waliwo eddala ly'oyagala sebo nnyabo webale
sinza Katonda ajja kudala nateka kudala eddala musinze okufa okutuusa negegenda nasinzanga Mukama webale Yesu mazima webale ebyaddala ekigambo kya Katonda kigamba nti weekend ova kuddala ogenda kuddala eddala waliwo oludde byaddala wamma Yesu webale nnyo yebazibwe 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 Yesu gwe mugga gukulukuta nga guva mu nze gugulawo enzige z'amakomera tumusinza tumugulumiza yebazibwe Kristo akwagala yebazibwe akukumye yebazibwe akulonze yebazibwe akulonze mu bino ebiro n'osigala ng'okyamukkiriza nti ye mununuzi wo ye musaasizi wo ekyo nno kikulu nnyo mu nsi eno y'abalamu okubanga emmeme ekyayatula Kristo. Clap your hands to God. Emmeme eyo ng'ekyamwatula nti ye mulokozi era ye muwonya nkubuulira amazima weekubira engalo ez'amaanyi eggulu likulaba bw'obanga gw'okyayatula ensi mw'oli ng'okyayatula nti Kristo yeebazibwe kubira Kristo engalo ez'amaanyi ng'okyakkiriza nti abuzibya n'abukeesa nti ku luno agenda kukeesa nga w'oludde ovuddewo mukubireko engalo bambi yeebazibwe Kristo akuleze okutuuka olwaleero n'oyongera okumumanya n'oyongera omunoonya yeebazibwe Katonda. Abantu abamu bayita mu challenges ne bamusuula ebbali. Nze nayogedde eggulo neebaza Mukama nazeemu nendaba enjiri nenga Mukama kino kuba kimpadde weebale. Twalidduse nnyo nga tudda mu Katonda kubanga essaawa teyali teesibangako ate obudde tebugaanangako kukya ne bw'obanga olina ekiwundu kitya bukya ne bw'obanga oluma otya at least webakayo eddakiika 5 gulumiza Katonda akuwa otulo ne bw'oba oyita mu situation etya my brother weebaka ekitegeeza waliwo eddala ly'ogenda okuvaako yakuwa otulo ng'oli mu bulumi alina wagenda okujja waliwo wagenda okutwala nga bwe buwanguziwo yeebazibwe Katonda omulamu. Mukama taliiwo kyatandika nga takimalirize. Wekiwulidde ekyo osobola okuggwamu amaanyi nga mukazi gw'omusajja gwe naye eyakutandisa mwesigwa atuusa. Osobola okuggwamu amaanyi ng'omuntu ng'olaba bingi naye nga mwesigwa waali awo akutte kuba eddangubulukufu ng'ayagala omutunuulire ayagala tumutunuulire nze naawe. Ekigambo kya Katonda kyatugambye eddala ly'oliko olikooye waliwo w'oludde waliwo ekifo ky'oluddemu waliwo w'oludde ng'olina okuvaaho. Katonda ng'anakola obujulizi akujja ku ddala n'akuteeka ku ddaala eddala. Abakkiriza ba Kristo tebadda wansi bagenda waggulu olw'ekisa kye kubanga mulamu. Mulamu wange mulamu mazima Yesu mulamu entaana yazidduka. Tiyazuukira atudde mu kitiibwa. Naawe bw'olinnyuka bwe ndinnyuka ku myaka 12 tugenda mulaba obulamu tiyatuyisa mu nsi eno olw'okumwesigwa. Sinakubuuzaako kankubuuze nkuddiremu ekyeggulo. Nsibe mutano banyabo ne bassebo yeebazibwa akuleze ne bw'onakuwadde asigaddeyo ne bw'obuuza ebibuuzo bingi asigaddeyo ansa yeebazibwe Katonda. Ne bw'osobeddwa asigaddeyo ansa n'akulinda okusoberwa kunomala n'oddamu n'omugamba naye kankwatule taata. Yeebazibwe Kristo Yesu eri abakazi n'abasajja bali ku Bible empire.
ne bw'olabye nga bikutte nga tolina obadde ng'erabidde n'aleeta ekyokulya obadde ng'awulira ng'omutwe gukuluma nnyo bwe wakomya ekirowoozaako ne guwona n'awonya nkulamusizaako mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu era nkusabira Omwoyo Omutukuvu abeere naawe abeere mu saaviisi eno akolere ebyekisa mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Okimanyiiko nti oli mu lifuti ogenda kuleva endala? Gwe Bali Bempayo okimanyiiko nti oli mu lifuti ogenda kuleva endala? Gwe yeekutte omunagiro ku Kristo okimanyi nti okutte ku munagiro gwa Yesu ogenda? Waliwo ensi bwe yatubuzaabuza nze naawe n'olinnya emmotoka okuva e Kampala n'ogenda e Iganga nga bagambye omulogo ali eyo n'ogenda e Kayunga n'ogenda e Masaka n'ova mu mataala agaako ennyo n'ogenda mu kizikiza. Waliwo ensi we yakubuzaabuza sinakindi okyatambulira mu kyambiko ekyo n'ova mu mataala n'ogenda mu nzikiza n'osulayo. Naye tewafuna kubeerwa, wafuna kusoberwa, wafuna miteego gy'omulabe Sitaani. Waliwo ensi bwe yatufuula ekigambo kino bajjajjaffe be kyebaayogera nti omwana oyo musiru kale, nti omwana oyo musiru kale. Katonda atuli kumpi nga busungu w'oli wennyini nyini ekisawe kiri tekimala kulinyira nnyonyi oba kulinyira takisi. Yeebazibwe Katonda eri omukazi n'omusajja asheyalinga Bayiba Empire mukwano gwange olw'ebigambo bino. Ekigambo ky'eggulu nakyogedde, singa abasajja bazimba ebizimbe mu Kampala oba we wooli, singa be baali abalogo nga be bagamba nti be balina amaanyi amangi, abakazi n'abasajja baali badde bangi, okulokoka kwali badde kuzibu. Naye bw'oba olaba nga ate abazimba ebizimbe be bagenda be banoonya ekizikiza, mwana wa nnyabo dduka ogende mu Kristo ekiro kya leero akugye ku levo akutwale ku levo endala. Amiina. Olwaleero mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu njagala owulirize nange mpulirize. Omwoyo Omutukuvu yeegulidde dda ekitiibwa. Yesu Kristo yeebazibwe abadde aludde okubeera ku Bayiba Empire naawe abeerako buli lunaku. Omanyi waliwo abatuula mu maaso naye asabye olunaku lumu n'atwala ekyamagero gwasaba buli lunaku n'olekerawo okukikwata n'olwawo kifuna, naye onazze n'abeera n'akunkumula okutu, Omwoyo Omutukuvu n'amukola ebyekisa. Waliwo omukono gwa Katonda we gutusaasidde. Waliwo ensi gye twayitamu, waliwo process gye twayitamu nga tuli basiru kale. Kati gwakutte ekisa kya Katonda kwata onywere, gwatudde mu maaso, mukwano gwange atudde mu maaso ku Bayiba Empire. Nsaba okimiininga nti otudde mu maaso. Gwali mu kyaki. Gwali mu kyaki olwaleero, totula mu butuuzi nti otudde mu kyaki ate okwatire ku ttama bw'oti mu kyaki. Wabula beera mu kyaki ng'ogenda ku ddaala eddala nga tosigala ku ddaala. Waliwo abantu ng'oludde ku ddaala buli mwezi bwe gutuuka olina ssente z'oweereza nga bazitwala mu ssabo oba mu bigali. Kusabira olwala ekiro kyaleero Mukama akusinkanya amaanyi g'amangi, eggulu linaajulira. Katonda akusinkanya amaanyi g'amangi olwaleero ove ku ddaala ery'okuweereza ssente nga bazitwala mu masabo oba mu bigali oba mu balongo. Amiina. Katonda akugye ku ddaala eryo ekiro kya leero, era eggulu likugye ku leve eyo likutwale ku leve endala mu linnya erya Yesu. Katonda mwesigwa, my sister, my brother. Yatugambye tuva ku level
ekisa kya Katonda buli kireeta ekigambo kye kiba kyekyo. Waliwo ebiro biwagenderanga mu kizikiza n'otuuka n'ekiseera ne weetwalayo. Ne watuuka n'ekiseera ne weetwalayo. Kati gye weetwala yonna, gamba Omwoyo Omutukuvu, gamba omusaayi gwa Yesu Kristo, guno naye amannya go ne bye walekayo mu masawo. Katonda omulungi omwesigwa, ne bye wasaddaaka nga babiyiwa ku ggwe. Katonda omulungi omwesigwa, leero akugye ku levo y'amasabo, akuteeke ku levo y'okuwulirizanga ekisa kya Katonda, okuwuliranga omusaayi kye gwogera. Omusaayi gwe gwogera ennyo olwaleero gy'oli, gwogera ennyo gye ndi olwaleero. Yeebazibwe Kristo. Ebiro byo bwe bituuka, ebiro byange bwe bituuka, bagamba omukazi oyo ali mu biro bye, omusajja oyo ali mu biro bye. Waliwo ensibo egenda okumanya ebiro byo, naawe manya ebiro byo, omanyi kati nva ku levo nzira ku levo ndala. Akukuumye siise bwe mwagenda, akukuumye ye Katonda omulamu eyakutonda. Kati eno gye tuli tebabiipingayo. Owulidde? Eno gye tuli tebabiipingayo. Nti biganyeeko ogeze ewalala nedda. Eno gye tuli ajja ku levo n'atwala ku levo endala. Si mwana wa muntu okulimba. Eno si mwana wa muntu okulimba. Si mwana wa muntu. Naye olwaleero ekiro kya leero, Mukama Katonda akujja gye weetwala ne gye baakutwala. Mukama akujja ku levo gye baakutwala ne gye weetwala. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa, mpita ekisa kyo n'okwagalako. Mpanisa emikono gy'oli. Katonda omwesigwa yonna gye twetwala mu masabo ne gye baatutwala abalogo bonna. Katonda wange, gya buli mukazi ku levo y'amasabo na buli ndagaano yonna n'omusajja oyo ku lwa Bible Empire Ssebo. Gya ku buli mukazi n'omusajja gye baamutwala nga baamutwala mu basheeka. Katonda wange, gya buli mukazi n'omusajja ku levo y'abasheeka y'amasabo y'ebintu ebyo ebya siriki. Katonda wange, omuteeke ku levo y'ekisa ky'eggulu, omuteeke ku levo y'omuyinza w'ebintu byonna. Yagamba nze kuwona amazima n'obulamu. Akujja ku levo eyo, akuteeke ku kkubo ly'amazima n'obulamu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Yesu Kristo yeebazibwe. Olwaleero Mukama waffe Yesu akunoneyo n'abaana bo ne famire yo mweyo levo gye wali weetwala, gye baali baakutwala. Olwaleero Omwoyo Omutukuvu akukumba kukuŋŋaanyi mu kisa kya Katonda. Eno wiiki yakuva ku levo kudda ku levo. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Awo ogenda okwatulya obulokozi ng'okimiiniga. Olwaleero mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu nkubuulidde, Katonda akunona mu bakoowola omwoyo gwo. Katonda anona omukazi gye bakoowola omwoyo okufa n'okufiirizibwa. Musajja gwe Katonda wakunona gye bakoowola omwoyo okufa n'okufiirizibwa n'ebibi okufa buli kaseera. Tuli mu wiiki ya kuva ku levo okudda ku levo endala. Eggulu likunona ku levo galikutwala ku levo ndala. Ekigambo kye bwe kijja n'amafuta. Olwaleero nonwa gye wali weereka ekyakulemesa okufumbirwa oba okugaggawala wabireka mu masabo. Olwaleero Katonda ow'ekisa ekingi atusaasidde nze naawe. Olwaleero mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, eggulu likunona gye weereka mu basamize ne gye baakutwala.
obadde oloota ng'oli mu byalo sina kindi bwetwalayo baba akutwalayo waliwo gy'obadde owa ssente nga bakutwala butwazi buli nnaku mu masawo oloota oli mu masawo oloota oli mu buyumba obukadde olwaleero mugambe Yesu taata nonaayo eyo kitaffe atujja ku levo omukazi ali mu bufumbo n'omusajja ali e Bulaaya naawe ali wooli olina kuloota wooli ye Katonda ayolesa ebyabuliwo akwolesa akuzza mu maaso si kuzza mabega haleluya olwetukowola amafuta ga Katonda yonna abadde aloota obuyumba obukadde ng'oloota oli mu byalo oluuta balima bakola biki olwaleero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu nannyini kisa nannyini kwagala ekigambo kino kyange ekigambo kino kya musajja oyo n'omukazi oyo ali eyo Katonda atujje ku level you and me my sister my brother Katonda akulondoola omwoyo oyo na gye baali bamugalira gye baayoola ettaka ku ngatto zo gye bakweka engoye zo Katonda omulungi omwesigwa omununuzi anunula omwoyo gwo n'ogwange agugyeyo ate abireke ng'abikumyeko omuliro akugye mu kamwa k'omukazi n'omusajja atuke ekiseera nga takyasobola kwatula waliwo abakazi balina okunona mu bumwa bw'abakazi n'abasajja akujje ku levo y'okwogerako alina okunona mu kamwa ako gw'oloota oli mu kyalo toli mu kyalo gy'oli waliwo amataala mangi naye entiisa nekwakira nekutomerera newali ewalungi ku lujja olulungi olwaleero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu gye weetwala ne gye baakutwala okuva ku kyogero kye baakunaaza olwaleero Mukama akugjayo n'abaana bo yonna gye baakuwetera obulamu yonna gye baagongobaliza obwongo bwo Katonda omulungi omwesigwa akujja ku levo z'abakazi n'abasajja abo abaloga be bayita bakalogo kalenzi bakalogo kawala Katonda omulungi omwesigwa ekisa kye bwe kitambula kituuka nga kino n'abakazi n'abasajja nga kyekolera obujulizi sebo olina levo kw'oludde nnyabo olinako levo kw'oludde ate ku levo kw'oludde waliwo abaseka nkiddemu levo gy'oluddeko waliwo abaseka kawezeza 27 tekafumbirwa kawezeza 3 tekafumbirwa olwaleero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu waliwo akunona ku levo kw'obadde ng'akutwala ku levo waliwo akunona ku levo awezeza 3 tazimba akyapangisa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu waliwo gwanona ku levo ekiro kya leero waliwo gwajja ku levo yazaala akaana kamu talizaako tuwulira naye byali ku mawanga tazaala olwaleero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu akunona ku levo akujja ku levo ey'okubeera n'omwana omu akutwale ku bazaala abaana bakuyite maama w'abaana si maama w'omwana akujja ku levo akutwala ku levo kawezeza emyaka 3 tekafumbirwa kako kaleebaleeba kalinga ssenga waako olwaleero Mukama akujja mu bumwa bw'abantu akutwala ku levo ey'ekisa kya Katonda omwoyo omutukuvu wuyo akulembedde akukutte ng'agamba neogamba nti tosobola olwaleero ogenda kusobola olw'ekisa kya Katonda agulumizibwe Kristo Yesu atenderezibwe omulungi waliwo gye twetwala waliwo abatuyambyeko buli lunaku nga batutwala kubanga balabye oli successful waliwo omulogo tatya mulokole omulokole asigala alwana kikuddiremu omulokole asigala alwana mu Katonda waliwo ayagala okusuuza kyolina kati ekigambo kya Katonda kigamba nti waliwo akunonna gwe lwasaba lwoloota obubi lwowaayo lwoyolesebwa omulogo ategeera nti owaddeyo olwaleero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda waakunona yonna akujje ku levo y'abalogo akujje ku levo yonna gye baakuteeka mukazi gwe musajja gwe Katonda waakunone lwosabye ennyo lwosiibye ate lwotandika okuloota obubi n'owulira ng'oggwamu amaanyi olwaleero Katonda wowuyo ayinaayina ng'atambula ng'ajja alonda kye yayita
Katonda wo yajja ina ngagamba mpanguza mwana wange, nkuwanguza mwana wange, nkutwala mwana wange. Waye mikono mugambe tata yenze ntuno twala zenna. Waye mikono. Waye mikono jakatu mikono eri Katonda wo. Waye mikono eri Katonda wo. Waliwo embeera gy'oluddemu. Naye nga bolowooza nti bakwagala nga tebakwagala. Tebakwagala tebakwagaliza. Waliwo embeera gy'oluddemu nga bagala kukwakulako by'olina. Spiritual and physical mulokole. Waliwo embeera gy'oluddemu nga ne bw'osiba wiiki 3 basigala bakulumba. Naye olwaleero mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu, waliwo ajja ku levo ng'atwala ku levo. Waliwo akujja ku levo ng'akutwala ku levo. Waliwo akujja ku levo ng'akutwala ku levo. Waliwo akunonye. Yesu Kristo yeebazibwe omulokole. Si wa mwana wa muntu okulimba. Oh, wabale Yesu. Wabale Omwoyo Mutukuvu. Si mwana wa muntu okulimba. Mugambe sibo tondeka wano ku levo zino. Levo zo zimanyi. Bamanyi osaba. Bamanyi osiiba. Ate boogera naawe. Munange mbadde mu kusiiba nga baddayo asiiba. Boogera naawe. Ne bogenda ku kyaki bakubira. Boogera naawe mukazi g'omusajja gwe. Boogera naawe na buli ekigenda mu maaso ku bulamu bwo bakimanyi. Boolaba basekereza amannyo. Abo boolaba baseka. Boogera naawe bamanyi ekiddako. Waliwo abantu abali mu bulamu bwo nga buli w'oyogera naye oba bwakyale wuwo. Oba bwe mbeera mu gundi mu serious talk. Ogenda kwekanga ng'obimugambye. Ogenda kwekanga ng'osula bubi ng'obula na kugudduka bweru. Waliwo bakwata obukwasi ng'ogenda kugula lujja. Olw'abantu ababi. Bino bye biro bya Mukama Katonda okwogera eri ekibiina. Okusumulula ekibiina kye. Ekintu ekikumazeeko emirembe bakwetoolodde. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Atenderezebwe Katonda wo mukwano gwange. Waliwo Katonda akujja ku ddaala we weetwala ne bakutwala. Eno wiiki nnungi. Mukama atujja ku ddaala nga tutweka ku ddaala eddala olw'ekisa kye mu linnya lya Yesu. Yeebazibwe Mukama waffe Yesu olw'ebiro byo n'ebyange. Nga tuwuliriza okuva gy'ali. Tuwuliriza kuva gy'ali kubanga yatubuulira. Fune tutega amatu. N'ayagala tuteeke mu nkola. Omukazi yakulemesa obufumbo omumanyi. Baakugambanga. Eyakwata omukisa gwe omumanyi. Mukwase Katonda omugambe Mukama nzija ku levo ya gundi ne nagundi. Katonda wo w'amaanyi. Ekisa kye kiri mu maaso. Otunudde mu maaso eby'emabega byerabire. Mugamba akujje ku levo akutwale ku levo endala. Tunuulira Katonda. Mugambe sebo lwaleero nzija ku levo. Nze nakanjako nzija ku levo. Nkowole ekisa nzija ku levo eno. Mwe abalogo bakeera. Abalogo bakeera ng'ozadde. Abalogo bakeera ng'awulidde success. Naye olwaleero mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Katonda wo. Olwaleero akujja ku ddaala ly'abalogo. Abagenda kulaba ng'oyitawo ng'owangula. Oh.
Yesu Kristo yebazibwe. Oli mu lift. Ndi mu lift. Obe mukazi agambe Yesu ndi mu lift naawe. Obe omusajja agambe nti ndi mu lift naawe. Mugambe Yesu ndi mu lift naawe. Ngenda naawe. Olwaleero ndi mu lift naawe. Yesu Kristo yebazibwe. Yesu Kristo yebazibwe. Uliriza Bayibuli. Okubala 23:19. Okubala 23:19. Katonda si muntu okulimba, so si mwana wa muntu okwejjusa. Ayogedde n'okukola talikola. Kibuuzo. Ebigambo bino byowulira si bya musajja ono gwolaba ku TV yo. Waliwo abakazi nga Katonda yakuwadde upgrade basajjamu. Kati nga gwava ne ku simu ondabira ku TV. Ekitiibwa tukiddiza Mukama. Katonda si muntu okulimba, so si mwana wa muntu okwejjusa. Ayogedde n'okukola talikola. Talikikola. Ebigambo bino byowulira golowooza agenda kwejjusa ng'akugjeeyo. Tagenda kwejjusa, ate tagenda kulimba. Era buli mukazi ali mu kitoola mu maanyi mu linnya erya Yesu Mukama Katonda akugjeeyo yonna. Akuteeke ku leve endala mu kusajja gwe mukazi gwe. Teyejjusa, si mwana wa muntu. Ekigambo kye buli we kijja. Weebale mwana gwe agambye nti is above all situations. God bless him. Is above all situations. Tasobola kwejjusa. Mwana gwe ayagala obufumbo. Katonda tasobola kwejjusa ng'akuwadde omusajja omulungi oba omukazi omulungi n'abawanizadde. Tasobola kwejjusa. Ate tolina kyoba omukozeeko. Kubanga oli muntu we alina okuwa. Tasobola kwejjusa. Olwaleero nsabira omukazi ali wano ng'onoonya obufumbo. Nsabira omukazi ali wano ng'onoonya abaana. Katonda atejjusa abakuwe kati. Katonda atajjusa atali mwana wa muntu okulimba abikuwe kati mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mpanisa omukono gy'oli. Katonda omulungi omwesigwa akikuwa ekyo. Ayagala obufumbo anoonya abaana. Katonda omulungi omwesigwa akikuwa yatejjusa. Amin. Kiwedde. Oba agambye n'okutuusa talikituusa. Kibuuzo. Ono ayogedde wano n'olowooza talikituusa. Ono ayogedde kati n'ogamba gwe mukyala mulira togenda kuzimba kalina. Obadde ki? Agenda kikola. Agenda kituusa. Kubanga agambye bayibe empaya mbajja ku levo mbatwala ku levo ndala. Patrick owulidde mwana wange. Kati mbajja ku levo mbatwala ku levo ndala. Are you ready? Levo gye bunsabidde ebbanga muli lweddo gibeera. Are you ready to receive a new change in your life? Are you ready to be pregnant? Are you ready to be married? Are you ready to be a landlord? Oh, my sister, my brother. Are you ready to be a landlord or a landlady?
Are you ready? Are you ready? Are you ready to receive a better change in your life from God himself? Are you ready? Or are you joking? Are you serious? Yesu Kristo yebaziwe. Are you ready to okwita muchala gundi oba mwami gundi? Are you ready to handle $1 billion shillings? Are you ready nyabo sebo? Are you ready, my sister, my brother, to have $1 million? Are you ready? Yes, Lord. Are you ready, my sister, my brother? To receive from your God? Are you ready? Are you ready? You to become a Narong or a Sarong? Are you ready? Are you ready? Are you ready to become Mama Gundi, Tata Gundi? Katonda akolera ekyo ng'omukazi agamba nti kati nva ku ddaala nkwata eddaala eddala. Katonda akulabye ng'olina eddaala ly'oluddeko n'atuma ekigambo kye kibawonye. N'agamba bw'ati, Katonda si muntu okulimba, so si mwana wa muntu okwejjusa. Kyagenda okuwa kyagenda okumba tagenda kyejjusizaamu. Tasobola kwejjusa. Wabula bw'onoomugumiiki, bw'onooyogera n'otendereza, agenda kubeera proud of you. Nti be nawa basanyusiza emmeeme yange abaana bange. Nti baagabidde ekisa ku luno tebakiyiye. Are you ready Mukama okukyusa obulamu bwo n'akufuula ensonga n'osigala nga bw'oli? Are you ready gw'alina miliyoni 2 gw'alina akakadde okufuuka ng'olina biliyoni 10 n'osigala nga bw'oli? N'osigala ng'omutenda ng'omunoonya nga bw'oli? Wandi munange? Are you ready? Munange eggulu liwulira. Eggulu liwulira. Eggulu likulaba. Eggulu likulaba. Ne bw'otasuubira. Olinga alaba omusajja ono ali ewala ayogera. Naye Kristo Yesu akuli kumpi awo nga busungu. Akuwuliriza munda ne kungulu. Eggulu likulaba kati saawa zino. Eggulu liri mu kulaba omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Ayogera lwedde naye nga teri ku mutima gwe. I'm ready. Naye nga lwedde gy'oyogera teri ku mutima mukwano gwange. Eggulu liraba omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire.
ng'ayogera alredde naye nga tagimiininga. Omiininga ky'oyogera, omiininga ky'oli mu kusaba, omiininga ky'okkiriza kati Katonda akikuwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama akuwe buli ky'oli mu kwatula mu saaviisi eno. Katonda omulungi oyo atejjusa atalimba akikuwe. Akujje ku levo okw'oli, akujje ku ddaala kw'oli. Akujje ku ddaala kw'oli, akwongereyongereko buli lunaku, akulaga ebirungi eby'ensi eno. Mukwano gwange, nze neebaza Katonda buli muntu w'obeera alwedde Mukama akola ebyewuunyo. Waliwo abawala abanoonya abasajja, naye ng'abawala abamu beesigwa bali siriyasi, ng'abalala beetuwaze mu Kristo nga banoonya abasajja naye nga tebabalabangako. Waliwo abasajja bannange nga bakakamu naye ng'anoonya musajja muwala wa kufumbirwa nga mwesigwa. Kati bye twagala mu Katonda ayagala kulaba ng'olirwedde nogaba kati njagala kuva ku ddaala lino. Nina mukwano gwange era ndi musumbawo, mulenzi mukakamu alinga kitaawe nze. Ndi musajja mukakamu munnange nnyo, musajja mukakamu era be nali mmanyi nti balina abaana era alina amaka, nti alina omukyala ewaka, nga naye mubala mukwano gwange oyo. Naye embeera ya COVID eno gye tuyiseemu yanjatulidde. Nangamba muganda wange, Katonda mpa omukazi nange mpase, njagala nantegeera. Saamubuuza kibuuzo kya busiru, ndi muweereza wa Kristo, nti musajja gwe omulungi. Abasajja naffe tulaba nti munnange mulungi era alabika bulungi, ate Mukama amusaasidde. Naye kye mulabamu alina ensonyi, era nsaba Katonda amuwa omuntu ng'agenda mutegeera. Oyo agenda okuba lwedde gy'ali, kubanga ye ali lwedde kati yakivudde Mukama, era buli wetwogera ngamba ekyo. Naye nsaba Mukama Katonda amumpeera omukazi, omukyala agenda okubeera ekyo ekiri mu mmeme ya mukwano gwange oyo, musajja mukozi. Kati ali lwedde era Mukama agenda muwa oyo agenda okwogera nti naye ali lwedde akooye. Yesu Kristo yeebazibwe. Bw'amala n'ogamba nti Mukama nteeka ku ddaala eddala mwesigwa, era tulibeera awo nga tuwa bawujulizi wano, Mukama ayogera, wasobola okubeerayo wano omwana nga ye yali etwalira ekyamagero. Tuyinza okuba twogera nga mukyala muliira, tusobola okuba nga twogera nga mukyala wa bulaza ng'ali wano ku Bayiba Empire. Nga tazaalangako bw'okyogedde, kuba ne tayina bw'okyogedde nakyo kyokka mukyala muliira. Haleluya! Waliwo ekisa kya Katonda kabyobeera lwedde noga nkoye eddaala lino, Mukama ng'akola ebyewuunyo. Yesu Kristo yeebazibwe omulokole. Ekisa kya Katonda n'obulungi bwe busanga omukazi ali lwedde n'omusajja ali lwedde.
nga weegwangulira oluvubuka olugogofu mugogofu mukakkamu naye tetwagala ono gwagenda okuleetera era ekyo tuli mukisabira nnyo osooka oba mukakkamu wayitewo ennaku abenga yatwala gundi transforma ku kyalo obenga yatwala transforma ku kyalo omusajja atangambe agomangambe taata wali nkubye mu kibooko naye gundi yali tannabalwedde wali nkubye mu kibooko nzikiriza nga lamire waliwo abantu abatannategeera nti yatuuka mu biro nga bye yakola mu kusooka ng'ali wiringi n'obbiddamu mu lugendo beera lwedde mu lugendo luno mu byonna by'okola mukama ajja ku ddaala si mwana wa muntu buli kyatuukiriza kyayagala okutuukiriza ku mukazi akituukiriza eyewadde nagala kati nkoye eddaala ly'obwasingo nkoye eddaala ly'obwavu nkoye eddaala ly'obupangisa nkoye eddaala naye woba okyalimu olutransforma sooka obireke paka bwolibeera ludde sigala ku ddaala kwera eddaala gwe lisigaleko va ku ddaala eddala naye eryo lisigaleko omwetowaze waliwo omukazi agenda okukowola eddaala ly'obwetowaze omusajja are you ready okuva ku ddaala okudda ku ddaala eddala are you ready eggulu likubuuza omwoyo omutukuvu abuuza ekibiina yesu kristo yeebazibwe ekisa kya katonda n'obulungi bwa katonda batwalira baagala kulya bw'atanayagala kulya tebagenda kuwa bw'oba weewanjulewo omusajja munnange bampitaani bampita Nanjuko Owengo nze omusajja ntwala mmanyi simanyirwa basajja nze tajja kulwayo wange nesimusabula nja muyuzaayuza nze njuza akamwa kange kayuza nja musabukira n'awulira ne banayiba bajja kuzuukuka batugambe tusenguke mpozi nga yazimba kati maama gwakyalimu ekyo ekiti va mu layinidde ebbali gwe sokodde ebbali gwakyali Owengo soko olindeko nze olaba nazaalibwa na mu kika kyambwa ekika kyaffe kiboggola nja muboggole anaawulira katonda ayagala omutima ogugamba nti ssebo ndirwedde okuva mu kino okudda mu kino naye gwagamba nti ekika kyammwe kyambwa wangi munange gwagamba nti ekika kyammwe kyambwa omusajja ono akwagala soka omuleke kkiriza abaana abagamba nti balirwedde okuva ku ddaala ly'obwasingo gwe kiro kyesiiga santi kino kye tulimu kya bwakatonda nze musumba n'ebigambo byange nabiwandiika wabiwandiika otya bibino yenze muli ni nakafeero oba banakafeero beddira kisimanyi nze nakafeero nfumbira omusajja ng'aguze emmere enva ennungi sifumbira musajja ng'aguze ebinyeebwa bijanjaalo enva zino okwakirya wansi ng'aguze mukene aguze enkejje oyo simufumbira fumbira omusajja ng'aguze enkoko empuuta emmale nfumbira omusajja oyo omusajja engoye tuzooza ffe embi
nyaba akapapulako njiro kazinga beera nako tewali agenda kasomamu. Yesu Kristo yeebazibwe gwe w'enkima. Yesu Kristo yeebazibwe mukazi gwe ayagala okuva ku level okudda ku ndala. Akapapulako kookya ekiro kya leero nansibuga. Eddaala ly'oyagala okutuuka musajja gwe njagala osooka weewuli ogambe nti kati I'm ready to receive $1 billion shillings. Ekitegeeza ogenda kutegereza enkolaganayo ne Katonda naye bw'oba okyalina akapapula k'osomawo nyiza omukazi ayingira ewange asooka kusoma mateeka. Takwata simu okuva ku ssaawa emu. Omukazi bw'awulya essimu yange ng'evuga agireetera akasuwaani ng'agibiseeko akapapula. Bwe mba njogera ku ssimu omukazi afukamira wansi ate n'avaawo yeekulula afukamidde. Musajja gwe sigala ku level egy'oliko. Naye omusajja n'ava ku level agenda kwetowaza kubanga ono munne gwasanze mukulu agenda kubeera nga mwetowaze kubanga ne mukulu munne ayagala mwetowaze. Bagenda okujja waffe naffe mugenda okujja waffe nga twatomeradde empagi. Mukazi gwotomedde empagi ezimala, musajja gwotomedde empagi ezimala. Be ready in God. Singa empagi zotomedde zibadde zisobola okulagibwako, singa abamu mwenna mujjudde plasita omubiri. Kati omukazi bw'abanga eggulu lyakuyamba ne batakusiba plasita musajja gwe mukazi gwe. Be ready in God. Change your life to God. Waliwo embeera gy'ogenda okuleka. Abasajja bayimbadde ennyimba nga tulowooza tuli baana bato kati tukuze tuzizanze. Mbw'atadde nga anaawonyera onomanyirawa. Kati gw'atawonyera beera alwadde mu Katonda. Beera mu Kristo tonaaba Coca-Cola. Ekisa kya Katonda tekirimba ate teyejjusa naye ayagalayo omukazi alirwadde. Musajja gwe ebikulemeseza okukwata kubanga tonnaba ready. Sente zikusinga amaanyi. Abulashe yalinze okoze bulungi Mukama akumpere byonoonya. Bino byebiro by'omukazi n'omusajja eyeewaddeyo n'agamba nti kati bino byebiro byange. Waliwo abantu baali balowooza nti oyoza ngoye muwala gwe. Nga bala bw'oyambala bulungi n'ogala n'oyoza engoye. N'oyoza ekireka n'ovaayo. N'oyoza ebusiga n'ovaayo. N'oyoza n'ekawempe ne bwayiise. Bungezesa mikisa. Ogezesa mikisa nga buli weekend oyoza engoye. N'ogenda kugayaza Rose ne weegayaliza eyo. Salama Road n'oyoza engoye. Ntebe Road n'oyoza engoye. Nga buli weekend yoyoza ngoye bakula naka katagenda kusulawo oba akutewa waliwo bakubiranga eddusu ne bakaka katulabe wanakwata pu ata bakaka kati akutemu muwala gwe bakuwandulyako n'amaluso okulaba wajja okutte. Mwayoza engoye yozaako ez'omu. Are you ready okwoza engoye z'omuntu omu? Gwe tokoyo okukubira amalusu pu. Yesu Kristo yeebazibwe. Eno levo kuva ku levo. Eno sawa ya kuva ku levo. Nekino kankinyumye. Nakinyumyako ndowooza last year. Waliwo abawala aboogera
nabagamba mukyala muliro jjukira emboozi eyo. Twali mu Sserugogo ne Chris ne tugenda mu gundi mu Pepisi ne wobo mpulira mbyogera bujulizi gwe kyotalabanga bujulizi ne tugenda okunywa ka Pepisi. Omuwala n'alaba omulenzi omulungi omuwanvu, top managers, n'alaba omulenzi omulungi n'amweŋŋanga. Omuwala ndoza bwe yalaba omulenzi ekyalo ne kibanga ekikomyewo amasannyalaze n'agamba maama ono bamufumbo basi mufumbo. Yagenda okusanga nga omulenzi ali ku stage naye anoonya. Embaga emikolo gyabwe tegyaweza myezi egi. Mu kiriniki kwetegeera kati bazaala beeyagala. Naye nga twagenda kugula soda. Weebale twagenda kugula soda sebo. Chris. Omuwala n'alaba omulenzi n'agamba maama nako obumbuti. Zino ze haiti zange. Yali lwedde, muwala gwogenda kuba lwedde. Naye bw'oba okyayogera ya mutoyi nga essimu bwevuga osituka, sooka oliddeko. Kino ekigambo kya Katonda kya mukazi n'omusajja. Agamba nti nkooye nga mwetegefu. Are you ready? Muwala gwe, musajja gwe. Kuliko omusajja ali ku layini. Musajja gwe oli ready? Okwata essimu yo n'ogirekera omukyala gw'opoteza. Are you ready okulekera omukyala w'essimu? Muwala gwe anoonya obufumbo. Oli ready okulekera omusajja nga tokyusiza layini? Nga togyeko akawunti zo za Facebook, WhatsApp biki, n'olekera omwagala wawe essimu yaawe saawa. Wanika omukono ng'otya Katonda Polini. Wanika omukono. Waliwo omusajja ali ku Bible Empire ekiro kya leero mukyala muliira. Ng'asobola okukwata essimu ye. N'atabanga ng'akuba omugu nti funga. Ngesimu yevuze nga mukazi yagiriranye. Kwali ku Bible Empire ekiro kya leero ng'otya Katonda. Mukyala muliro ombulya ku message. Ombulya ku message. Waliwo omusajja nga essimu ye bw'eba evuga nga mukyala we yagiriranye. Owulira? Omusajja oyo ng'ali ku Bible Empire. Namugamba mukwate, n'oyo ajja mukwate. N'agimulekeramu olunaku. Wangi? Balimba. Yesu Kristo yebaziwe. Ekisa kya Katonda kikusanga ku stage ng'oli ready. Atenderezebwe Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kamba nyumizeeko ekiboozi nga bwe tusoma Bayibuli. Mukyala muliira ng'ayagala essimu yange. Nga ngikunyumizeeko nga toli nawo. Ng'ayagala essimu yange mbabuulira. Nga ngiteeka mu password. Ng'anoonya nga nketta. Amanye password yange agenda okulaba nga kigalo. Neemumalako emirembe. Naye ate nga nze ye ngikwata. Ne mugamba sala pressure ba ku ssimu. N'atunuulira essimu nnyumiza gwe gifuti toseka. Agamba musumba bwedda atukaalakaala naye nga yeta kikola.
bwe nalaba ng'asaze pressure nenjijamu neteekaawo njimulekera n'entambula wonna saasooka goba kubanga yabuuza nga ani akubye nga mulawuno yakubye nga mutera mu loudspeaker nga buli simu gye bakuba ngiteeka mu loudspeaker n'awulira ani ayogera nange nga buli gye bakuba ngiteeka mu loudspeaker naye ng'ayagala kufuuka mu China oba abakola essimu ng'ayagala giyingire munda agikunkumula ati nemuleka bwe nalaba nga akakanyiza pressure ng'alinyisiza kasukali mugayi kati njimulekera nengenda ne Kampala nekomawo nambuulira bakubye nga sina kye nakyusamu wadde neki wangi munange sajjamu namba wadde neki evuga agiraba abasinga abakwata n'obakwata my sister my brother eggulu litubuuza olwaleero twetaaga bingi okuva eri Katonda naye ali olirwedde okumanaginga kyosaba Katonda wangi olirwedde okumanaginga kyosaba Katonda wo olirwedde okumanaginga ekyo kyosaba Katonda olirwedde okufuuka omuntu omujja olirwedde okgenda ku siteegi egyo gyosaba Katonda okufuuka eyo siteegi okubeera eyo siteegi okuyonka eyo siteegi okulya eyo siteegi musajja gwe olirwedde okuyita Land Road n'osigala ng'otambula nga bw'oli mukazi gwe olirwedde you and your husband okubeera ne hona ya Katonda ng'agibawadde ne mutacucumya balala nakazi olirwedde Mukama okulangirako ebirungi n'otakudalira kyalo wangi munange Mukama atwagadde ku mulembe guno naye Katonda bw'atwagadde bwe tweyagadde weeterezezza gwe okulisiivinga okuva eri Katonda y'otegedde nti oli kitonde kya Katonda ye yakutonda naawe asobola okulangirako ebirungi ng'abalala b'olaba oba ggwe wasooka kwegaana waki tewekkiriza olwaleero Mukama n'alyoka akukkiriza okuwa ebirungi Mama Yesu webale ensi eno gy'olaba abantu abalirwedde bawangula abalirwedde bazimba bakulaakulana bakola bizinesi Katonda atereza amaka agalirwedde naye we mubikwasaganya omwami n'abeera mu kintu kirala nga nawe n'olaba nawe n'otandika kuvuganya n'ogaana okuba lwedde oli mu kikyamu omwami kyalina okuba gwe mukyala gwe Rwanda musajja gwe Rwanda temubeeranga ekimu yayenze nange kanyende yasuzeyo nange kansuleyo ekyo tekiweesa Katonda kitiibwa ekyo tekiweesa Katonda kitiibwa ekigenda okuweesa Katonda waffe ekitiibwa kwe kuwuliriza omwoyo kyayogerera ekkanisa n'agamba baliwo abakooye ku siteegi waliwo abakooye mu kifo ekimu be baliwo abo ndabeko netuwanika emikono mangu mangu netuwanika emikono naye ng'emitima tetugiwanise waliwo abantu abawanise emikono naye nga bawanise gya livengi nange Mukama ndirwedde
njagala nkuvumire kagundi akaka nange nfune ku musajja alina emmotoka nange ngenda giyigisa fujjo toyigisanga emmotoka efujjo mukwano giyige ng'ogenda kuvuga ya mirembe ogenda giyiga tofunanga ssente ez'okukola revenge bangi bawanika emikono eri Katonda kyobola baga owanise emikono towanise mutima sooka owanika omutima clean your heart olyoka owanika emikono sooka owanika omutima eri Katonda sooka owanika omutima olyoka owanika emikono eggulu ligenda kulaba nnyo ng'osose kuwanika mutima gyali neko buli motoka ejja nekuyitako nenkuba nekubira ku stage naye nga wagaana okuwanika omutima wawanika mikono buli ekuyitako ebejjudde nanti wawanika mukono tewawanika mutima wanika omutima gweri Katonda akulabe nti oli ready wanika nazo omutima waliwo abawala basunguwavu naye babakoonako bengedde naye basunguwavu waliwo abasajja bakaawu naye wanyeenya ddanga ovakedo kati muwala gwe ayengedde naawe omusajja gwe gwebanyenyaako nga bakunyenyanga ovakedo salirawo mu Katonda salawo mu Katonda give your heart to Jesus. Is able. Give your heart to Jesus. Your Jesus. Ebituganya okukwata ku binene ebimu tubyagala mu revenge kanzalamu abaana babiri kalooza sirifumbirwa nfumbiddwa kakikalumire ddala n'obufumbo bw'oyagala bwa kikalumire ddala kambuzimbwako nze nali neewuunya era nalaba sisobola kuwangala na musajja wa Nkebuka ani yagala omusajja w'Enkebuka kyolyo olwaleero va mukali akasajja kikalumire ddala manya abakazi mwekoza ne muzoola amaaso n'ogawanika n'ogappa bwoti oli mu ssaala osiiba omukazi oba omusajja n'osanga oba mwaliko mu bufumbo ba relationship emu naye oli mu kisiibo wayabula ennaku bbiri n'olyoka omusitulot n'omukanyuga bwoti n'omuzza waggulu n'omuzza wansi n'okanyuga eri ku ttale anzitidde ekisiibo nga mbula n'ennaku zange bbiri ekitegeeza osiibisa mikono tosiibisa mutima siibisa omutima eri Katonda Yesu Kristo yeebazibwe ekikujja ku levo ekinjija ku levo waliwo ewantu nga weeraba gwogenda okwejjawo kyova olaba nsabira omusajja ali ku Bayibuli empaya ne muwala gwe Katonda omulungi omwesigwa ffenna atugye ku levo y'obwavu Katonda atuggyeko obwavu abasajja tugugumuka nga waliwo eyakukyawa oba gwe wakyawa naye kubanga nze Mukama yanyamba nawasa ate nalokoka labya ddala nsonga lwaki muweereza n'osanga omuwala nga yafunamu ogenda okuwulira nga oyokyerera ogenda okuwulira nga olubuto lukuze ogenda okuwulira nga onoonya kabuyondo weeri muna
ogenda okulaba gweoyayuuya obadde oteeze na muno okugulya lanki ogenda okulaba omwana apaakinga pulimo mpya nobanga badde ataddeko galwini n'okulooti bannange nasejje ng'enjala ekuluma n'akamwa kakuwunya enjala ewunyisa akamwa obwavu buwunyisa akamwa musajja gwe mukama akumpeera essente yayitako mu mbeera eyo Katonda akuwa essente akujje ku ddaala ly'obwavu muwala musajja gwe waliwo abawala basanga abali ba boyfriend baabwe naga nalekawo waaki agenda okulaba ng'omusajja yazze asonga na bijanjaala ekiro ekikopo kimu n'ekitundu tebimamala na bamala amusanga amuga nakanja kubunje bali mutya bangamba musajja nga kunkumuddemu abaana bannange kakwe kasente ogendeko mu saaluuni amuwa kasente n'amugulya neekumva bannange musajja gwe nga waleese ebijanjalo kikopo n'ekimu n'ekitundu nakanja akagenda okudda ewuwo ng'aleese neekumva aleese ku nkoko bamugulidde enkoko bamugulidde neeku nnyama ate omusajja aguze byafujjo aguze kilo 5 enkoko 5 n'ennyama kilo 5 n'amuwa neeku ssente omwana newankubadde bamuwadde ebintu bino ajja yeemulugunya lwaki nasuula omusajja ng'abibaza bannange obwavu bukwebalisa n'emusangiwa kwe taata tujje ku ddaala yesu tujje ku ddaala abakazi n'abasajja bajje ku ddaala musajja muno n'akugulira enva yesu nogawayi tunaalyako obulungi nga musajja muno yabiguze tunalyako obulungi mukyala we bali kutetenkanya omukazi ng'ennaku emuluma olaba oyayusi taata nanyina eggulu saasira ffenna bali ku bayiba empala omukazi n'akulaba nagalaba musajja wattu waliwo abakazi batunuulira abasajja ng'amulaba nga kirume waliwo abakazi batunuulira abasajja ng'amulaba nga kirume musajja gwe tebakulaba ng'ekirume akulumizibwe mukama waliwo abasajja bakulaba ng'ekirume nga mukazi wakulaba nga kirume kama akujje ku ddaala okubala ennyiriri zino 23:19 Katonda si muntu okulimba so si mwana wa muntu okwejjusa ayogedde n'okukola tali kikola kibuuzo oba agambye n'okutuusa tali kituusa laba ndagiddwa okuwa omukisa naye wadde omukisa nange siyinza kugujjulula nange sisobola kugujjulula ndagiddwa naye tekukyadda mabega nti mukazi gwe musajja gweva ku ddaala odde ku ddaala eddala ye bayibuli bwesoma wano talabye butali butuukirivu bwa yakobo so talabye bubambaavu ku isirayiri mukama katonda we ali naye okwogerera waggulu okwa kabaka kuli mu bo aba bayiba empaya
n'okwogera kuli kubbo wano ku Bible Empire. Talabye na bubambaavu byonna bye tukoze. Okuba n'obubambaavu tuyomba tukola ki? Tabirabye yasazeewo agambye muve ku levo baana bange mwenna. Ayisiza kirasi yonna. Kati kiri eri mukazi okusigala okutunula emabega n'ofuuka empagi y'omunyu musajja gwe mukazi gwe. Noyagala okukwata eby'emabega. Ffe tugenda ku levo ndala tutunudde mu maaso. Tunula mu maaso olabe Katonda. Tunula mu maaso olabe obulungi bwa Kristo. Tunula mu maaso ansa zo ziri mu maaso. Focus on your God is able. Focus. My sister, my brother. Owulira ebigambo bya Katonda buli lunaku. Kijja ne kirokola. Naye talabye ky'oyiseemu ng'olwali lwali kusibye bandage. Naye agambye tiva ku levo eyo. Tegeera wano w'olaze. Weeyagalize wano w'olaze. Si gwe weetuttewo. Naye omukisa gwe tegukyadda mabega akukuwadde. Kati muteeke mu bibyo byonna by'okola. Yagala Katonda mu mazima. Mwatule mu mazima. Weweeyo mu mazima. Ekigenda okuwanguza kwewaayo mu mazima. Ekigambo kya Katonda kigenda kujja. Mukama abikwolese mu maaso eyo gye tulaga. Mukama agambe nti ayogera. Message eyo yaliyo naye nga tewagitwalanga nkulu. Twebaza Katonda olw'ekiro kya leero. Tumwebaza. Olunyiriri lwabiri mu ebbiri. Katonda abajja mu Misiri alina amaanyi ng'ag'embogo. Mazima tewali dogo awali Yakobo, so tewali bulaguzi awali Isirayiri. Kaakano kinaayogerwanga ku Yakobo ne ku Isirayiri nti Katonda ng'akoze. Nga Katonda ng'akoze. Laba abantu bagolokoka ng'empologoma enkazi era beeyimusa ng'empologoma ennumi. Waliwo ogenda okutuuka nga woyita olinga mpologoma nkazi nga weeyimusa ng'empologoma ennumi, kubanga ekisa kya Katonda kikoze. Kikubeko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulungi. Katonda omulungi omwesigwa tukwebaza. Okikoze mukwano. Kikoze Yesu. Waliwo omukazi n'omusajja ategedde ekigambo kyo. Tukusinza tugulumiza nti otwagadde mu biro bino era otukozeseza mu kwagala kwo. Weebale Yesu, weebale Omwoyo Omutukuvu mu biro byaffe. Tukusinza tukuddiza ekitiibwa nti oli mulungi osaanidde. Weebale Katonda waffe, weebale Kabaka abakabaka ku lw'abakazi n'abasajja. Tukuddiza ekitiibwa kubanga ogambye mu kigambo kyo nti tolimba ate tewejjusa ng'okolera omuntu. Ate omukisa gwo tegudda mabega, gudda mu maaso. Katonda omulungi omwesigwa. Weebale ku lwa Bible Empire Ministries. Weebale ku lw'obuweereza bwe ssebo. Weebale ku lw'omukazi n'omusajja agamba nti bino bye biro byange, bino bye biseera byange, okuva ku ddaala okudda ku ddaala eddala. Weebale Mukama, osaanidde Omwoyo Omutukuvu. Tukusinza tukugulumiza nti oli wa kitiibwa, osaanidde. Oli mulungi Taata, okola bikulu. Ekitiibwa n'amatendo tubikuddiza nti otulonze newankubadde tuli babambaavu mu bintu ebimu, totwaliddeko bubambaavu bwaffe. Weebale Yesu, weebale Kabaka abakabaka. Tukusinza tukugulumiza nti osaanidde emirembe n'emirembe. Amiina. Kabaka wange, omulungi wange Yesu, Katonda jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, nkuyita eri omukazi n'omusajja. Kitange,
ffenna tujje ku level otuteeke ku level oli mulungi okola bikulu kitange wajja ku level baako omukazi gwo wakabonero baako omusajja gwo wakabonero nti olwaleero omujje ku level gwatejjusa gwatalimba gwe gwempise kabaka bakabaka eri obulamu bwaffe taata oyongere otuwanga ekisa kyo n'amasoko otukuumirenga mu kwagalako emirembe n'emirembe amiina yeggwe katonda yatandise ekigambo kino n'ogamba nti otujjayo yonna gye tuwetwala ne gye baatutwala kitange ekiro kino buli mulabe wabadde alalusa omwoyo gw'omukazi n'omusajja mujjeeyo omukazi w'omusajja oyo katonda wange nangiri ekisa kyo ekyo kyempulira mu nda yange kibeere eri omukazi n'omusajja oyo asazeewo okulaba obulungi bwa kristo oyo asazeewo okunoonya eggulu katonda wange obulungi omwesigwa otutuuse mu kwesiima mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu katonda wange gwe omuwonya saabawonya tukwasa obulamu bwaffe katonda wange omwesigwa kabaka bakabaka ssebo ziba buli mwoyo gw'emagombe oggyeyo buli mukazi n'omusajja katonda wange ziba buli mwoyo gw'emagombe ziba abafu ababadde bayita abakazi n'abasajja nga babambaza endwadde ez'abatwala taata yanukuza muliro kuba myoyo gy'abakazi n'abasajja ekiva emagombe nga gyogerera mu manyumba g'abakazi n'abasajja katonda omulungi omwesigwa emyoyo gya coronavirus tugirangiryako omuliro ogutazikira taata buli myoyo gibadde giyita abakazi n'abasajja katonda wange yanukuza omuliro jjayo buli bakazi n'abasajja mu nsi eno ey'abalamu ayi kabaka bakabaka osaanidde okola bikulu kitange golola omukono gwo buli mukazi n'omusajja akulabe golola omukono gwo buli mukazi n'omusajja akulabe golola omukono gwo buli mukazi n'omusajja akulabe mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu buli ekibadde kyaziiko eby'omusajja n'eby'omukazi katonda wange golola omukono gwo buli mukazi n'omusajja akulabe mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu tusabye ekisa kyo n'okwagalako musaayi gwa yesu kristo omwana wa katonda omulamu mwe twenyise mu musaayi n'omuliro gwe tuyitidde ku bitanda byaffe omusaayi n'omuliro omukazi oyo wawumulira omusajja oyo wawumulira omuliro gwa katonda gubeere naawe gwokya amagomba ago agasituka gwokya endwadde ezisituka gwokya ebizibu ebisituka mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu buli mukazi n'omusajja nkukowoola omwoyo obuno wange buli mwoyo gubadde gukuyita emagombe togusazaamu mu linnya erya yesu nga tugusindikira omuliro gwokya mukazi gwe tolifa musajja gwe tolifa tulibeera balamu tuliyitawo tuliwangula ku lwa katonda oyo atejjusa atalimba mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya yesu kristo mwana wa katonda omulamu gatusabye aleluya aleluya yesu aleluya yesu webali mukama webali omwonya webali omusasizi webali gwasaasidde nze n'omukazi oyo n'omusajja oyo tukuddiza ekitiibwa n'amatendo nga tetwerekeddewo katonda omulungi omwesigwa kabaka bakabaka gwe ayimiriza okufa ku bakazi n'abasajja mu linnya erisinga amanya gonna lya yesu kristo mwana wa katonda omulamu nga tukowodde aleluya amen era amiina yebazibwe mukama agulumizibwe mukama tumusinza tumuddiza ekitiibwa tyakikoze mu linnya lya yesu mwana wa katonda omulamu genda olabe kristo yesu ng'akola ebijja eri obulamu bwo genda olabe ekisa kya katonda mu nsi eno ey'abalamu mu linnya lya yesu mwana wa katonda omulamu tetulifa tulibeera balamu nga tugulumiza katonda oyo akola ebyo ebirungi eri abakazi n'abasajja oyo akujje ku levo y'okufa anzije ku levo y'okufa atutwala mu kisa mu kwesiima mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu omukono gwa katonda gubeere naawe ekisa kya katonda kibeere naawe osibenga n'omwoyo omutukuvu osulenga naye awonya obulamu asisinkana obulamu oyo atatuwa mwoyo wa kutya mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu ekisa kya katonda n'obulungi bwa katonda yetabaaza ekwakiranga mu nnyumba ne bwobanga weebase yesigale ng'eyaka emirembe n'emirembe amiina aleluya amiina twebaza tusinza mukama akolera ebijja ku siteegi empya gy'okowodde ku linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu twebaza ekisa kya katonda kibeere naawe ebeere etabaaza ekumulisiza musanyu mwakutwala mukama waffe yesu aleluya katonda abakolera ebingi nga kyekisa kye kwe kwagala kwe n'obukuumi buli olabanga ng'obula weekooneko ozuukukenga obulungi bwa kristo bukole ebikulu aleluya amiina wabe omukazi katonda gwajja ku stage n'omusajja oyo oyimyeko ne Bible Empire naawe ayimya ne Bible Empire mukama akuwa ebirungi ebyekisa katonda akolera ebirungi eby'amaanyi naye tulina ebyetaago yimyako ne Bible Empire twali tunanakikola weekend naye tekyasobosa olw'ekisa kya katonda tumanyi nti mukama mwesigwa akola bwesigwa mukama akozese oyimyeko ne Bible Empire
akole ebikulu eby'amaanyi eri obulamu bwono bwange mu linnya erya Yesu. Akozese ominyeko naffe, ominyeko mu buweereza. Tetusobola gwe otali naffe, tetuyinza obuweereza bunene, gwe buweereza nze buweereza. Naye agali ewamu ge galuma ennyama, tunalaba ekitiibwa kya Katonda. Mukama yennyini yagenda okuddizaawo, yagenda okukola ebinene, yamanyi siteegi kwagenda okuteeka. Kiwulire mutima gwo, ominyeko ne Bible Empire, Mukama n'akutuweera omukisa. Haleluya. Amiina. Bana Bible Empire eyina TikTok, naye ffe tuli ku njiri. Eyina TikTok. Obali tokimanyi. Waliyo ebigambo ebirungi, naye tugenda kuyitangayo ekigambo kya Katonda kitambule. Era gye tuli, kigambo kya Katonda gye kiri. Amiina. Ekisumuluzo kyazzeeyo. Era bw'okisangayo bw'ogendayo ekisumuluzo kibaayo, n'ekigambo ekyo n'okirya ku TikTok. Mukama mulungi, twebaza Katonda. Mukama wa kisa, akunjagalire nga bwe yakwagala okuva mu buto, wano tasobola kulemererwa ogenda kutuuka. Amiina. Twebaza, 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 twebaza. Njala mulira ababuulire gundi, ababuulire njala mulira, teekayo linki ya TikTok. Amiina. Gendayo likinge, Mukama agenda kukola bulungi. Haleluya. Mukama mulungi mikwano gyange. Tova mu kisa, sigala mu kisa. Tova mu kisa, sigala mu kisa. Agenda kukola ebikulu Mukama waffe Yesu. Amiina. Tova mu kisa, sigala mu kisa. Ndoza agenda giteeka, abalina WhatsApp agenda gibateera, agenda baweereza. Haleluya. Agenda giteeka ku gundi. Osobola ogiteeka ne wano ekituufu ddala. Mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Tubeereyo ng'oli mu mbeera. Leka tuyimire mu kukkiriza Mukama agenda kukola ebyewuunyo. Owulidde? Katonda agenda kukola ebyewuunyo. Okikoze mukwano? Ani asaba obufumbo? Esita ki? Akankunda ali serious. Yeebazibwe Mukama. Kunda ali serious. Embaza agirumiza mannyo. Wali omulowoozaako. Mukama mulungi. Okitaddeyo? Okitaddeyo ku Bible Empire? Mukama akuwa omukisa. Kale mukwano gyange, ekisa kya Katonda kibeere naffe, ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, n'okwagala kwa Katonda, n'okusa ekimo kw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna eri abooluganda bonna, emirembe egitaggwaawo. Amiina era amiina. Omulungi Yesu asigale naawe, akole ebikulu eby'amaanyi mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Haleluya. God bless you. Tujja okuleba n'enkyakale, Ruhanga abalinde.